program Zula Mazima Maruko Channel. Yeah, Zula Mazima Express. Which on a tete to what you do on a tete and better Maruka kind of the unbogu guy that your mama and your bata got to wear a name to so called Derek. What you would say? I had to cook a barabara cabisa. Yaman, yaman. Deca. Derondeca. Derondeca. Allah, the Jalamu. Uncle Guy, Derondeca. Yana. You're not be salam. What was it? What was it? What was it? Obesity. I don't know what I'm going to do. I'm not going to be able to do it. Now come up, Nagi come come out on the Abama, you want to do enough. Otherwise, I'm a Mokakan, the unbelievable guy, when I'm just called Derek. So I want to have Oman, I want to have Abdabi, I want to have Qatar, I want to have Jordan, I want to have Kuwait, I want to have Bahrain, I want to have Singapore, I want to have Hawaii Bangambi, Abali Mukunda with Embarada, Busheni, Busheni, Hati, Niman, eh? Think of my young uncle. Hati, what was about him? Ni mugamba chinyohe munyohe tinku manyo nyakora ati tinku manya mutese kula munyakole babuza bati aha musibira muta aha musibira muti amwarareje mwarareje turi kurungi ati tinku manyo tinku manyo nyakora ati ni tinku manyo gambo runyankole ai ba ai ma muna aha te muna banyezo bose I don't know. Ayaman, I love you so much, guys. Madam Chalagamba, but remember, I'm on Pente, and what about Gandhi, Banda Vida Bushen, Bashen, Bagal, and you, Nemuveo, Komutang number, whom are you go to Ochimente? Now give you a die. Again, for no point. Otherwise, one thing, Chanjagam, what about the same, Omogundi, about with the same now. By the way, about to make it out, you know, see, I took a ticket putting out. Oh, what is that? I took one of those on your beer. Oh, no, but I got a couple of what the money to look at, so the games of Clara got a coloca. Hold on your beer. I'm going to be. What was that? Tambla na mumisiri mwenyini na mumisiri. Ata hama mbade jawa gamba. Mandangi mlekerao kono na brandi za bantu. Yeah. Mlekerao okono na brandi za bantu. Waluwa banku vile simu haone wangamba umarulu simanyi jangwa no kukafe javasi. Simanyi omwala yanywe de. Simanyi shea. Simanyi milkshake. Bandango mtu avazi imbi derinye banga deni. A company like Cafe Javas. O kubera Cafe Javas erinya bomuli dere arazimbide erinya gundi banga deni wetolo ozambo because you select queen or social area la okole ebivili oteka ko makeup emitwale 5 you will come out muzanyire ku brand za bantu. That's why you know mwetemumanyi what it takes to build a brand. I'm sorry nyizo kuba nanda ze because they called me because for me sometimes tugenda ngenda ko ku Cafe Javas zenja ulo but omuntu amanyi the process milkshake jeita mu mtesko na manyi milkshake amanyi jabongo omuntu amanyi process milkshake jeita mu okufu okumuteka kakopako
omwalo esigaye byayagala sente wachi okay yandigenze naso tashote meseyo na nebera ngo uji najiteka because milkshake mese tesobola kujanga namba nebera mukakopo wansi milkshake the process jibamu sotera mu naso nebamu sotera nebamu iwali nebamu teka mukakopo nebakolaji so mlekerao you know you can musa wolo kuvuma abantu nga bafe bauma runo vuma nokola bichi no yonone rinya no genda wali no yogera buli kasasiro naye abantu bajja bakuba amasasi gwoyinza okutuula mukazi gogo n'ogamba kangende nkole sente mbra simanyi mbra kamailinge kampuni kafe java bajja bakuba amasasi mwe busile kwi mwe umuzeko simanyi nasanza emese namba wansi wakakopo mu milkshake. That is rubbish. Omanyi bakola milkshake. Omanyi milkshake atuka atya mukakopo. Kiringo kunga manno bagenze mbusanze mese nga namba mu mugoyo. Mbune bajula omugoyo ne bagumpa nesanga mwe mese namba. Kati mese namba mu mugoyo eba yatuse mwe tia ne you know ngati bajisose. You know that is total rubbish. Era bampita ombusimanyi byangu, simanyi bibino, simanyi bumalu. Tukubebo cafe java. I don't do rubbish. Basile kwini mwe umuzeko mugende mukube byeyo abana bali eri bali mukufuna sente zaabwe mumuli awo mutudde musosola njala. Having said that, I'm sorry. So we are back in the program ya lero, but mbadde nino kayisawa ako because brand za abantu banango omuntu okukola brand italerinya dichitwala obudde omuntu nokukola just erinya chitwala obudde naye mumubeereyo omuntu nakuwa emitwalo ebiri no blackmailing erinya ly'omuntu omunako emitwalo ebiri noje noge omali mufere omali yazira omali lololo huma nega makuwade emitwalo ebiri negwe tomanya kontinu erinya lye nyono na omuntu na tutte banga cho dikola mujja kufanya ateze adamu okuzanyira kulinya lya njja kuloge kinanasi otambule ne kinanasi nga kirebera bulebezi nga nebo yambala pajama munana tezi jambu muzanyira nyo kuba manyaga abantu wewe uze chena tusa ko uliyo mkaze yali akugamba na mufunyiso lutu uliyo mwale yali akuwairiza mwa mufunyiso lutu yo akafunza omujukira ne bameka bakakugamba no bafunyiseze embuto anti ndi muku oyina banyi ndi muku analyzing. Nice. Nice one, Juki. Wow. I'm not a striker, baby. Striker, let's get the flashback. We took him out to the program here for a while. The intro was a bit long. But bade njagala bateka teka because sometimes abantu mu mungamba program atetu etandisete tuliwo ate program tubade ko late so at least bade njogera ko kawanvu wanvu okulaba nga teka teka banafe tujja tukwatirwa mu fenomena. Let's go in the flashback then we'll manya tukomeo tubuze lwaki we are here today lwaki batuyise. Let's go. I'm going to go to the hospital.
Flashback, I'm always there with the these guys. Badisinga mama mwaila vimbera jivaitamu jivaisa mama batamu nabasubi za nemba gamba no one will go over ajotambula putamzi agende necho chava koze. So when I was there I knew time will come mwebe sana visinga munga mba umalu luacha wa mlese nyo umalu luacha chino umalu chiri chiri nengamba we know what abantu banu ebisele visinga chinzo tuwa lebanga dene chinzo tuwa lebanga dene okumugo neleza but when time comes they pay for what they did. When time comes, they pay for what they did. So it may take a bit long. Mwenga mula ba muga ba program ate umalulacho yomsaje tumukwata ko. Then for me, I know what I'm doing. So I promise because of this case, how it was fragile. Nenga bapa na mama. Atino kulaba ingirije tumuta sanga buchari. Kulaba atino at least afuna a mirembe because bo walaba embera mama jialimu it was so delicate. So nali subiza byetwakole mabega wa camera. I don't want to talk about it na he that it was how it was supposed to be era kino nali nchisubira what is happening today. Nali nchisubira to one day one time they will call me but I didn't know they will call me as soon as this. So katandike aha je bale ko mukwano obulamu Mama aliacha. Ngaye basi. Mama aliao kati. Tali bubi nyumba bubi na ye wa bantu yafuna mtu ndiri ya fresh ndiri bali je bali ba mwisa bubi nita buki. Ye kati. Tali bubi ni mtu za vera mgongongu nga ye basi ye kubwa. Ok. Tali bubi nyo. Yes sir. Ok. Kati kanso ke mbuza kwa chaliba angiwa na mwa je bali kwa sio. Kazi na wajia wa sebo. Ovula mu? Kwa kujama yu ovula musala kujina. Mjeba le sebo. Kazi na wajia leko. Ok. Kakati yeah, at least mula ba imbele jachuka. Mula mnya uchishi, why are we here today? Kazo kembuze. Kati, wakarwe nari hao. Kubabu wali wabuli hide mkondi. Ni wagenda abadde tebakyabeerawo kati awo mami nembeerawoko naye naye kati bwe bakomyewo ne baŋŋamba nti omwami muyite tulina ffe ensonga zaffe ze twagala omubuulira naye kati leero kye watuyamba tebazze nga batutabukira nnyo bazze bali awo si nnyo kale naye ate si bakkakkamu nnyo naye ng'ate bakkakkamuko tebajja na muliro nga guli gwe baasooka nagwo kambuze before that nga bukyanga babeerawo mama mbadde mu mbeera ki? Nga tuli kulungi si bubi nnyo nga luli bwe twali. Mami zengezaako okumugumya okuva ku ezo entalo ze twaliko ku olwo. Nga mutima zamuyisa bulungi. Naye nga ngezaako okumugumya addemu ategeere. Nimwesuubi nti najja kutereera nga tulabyali kye banaakugamba kuba sinakitegeeranga bulungi. Okay. Bano babadde bakyasula wano? Ani. Babadde tebasula wano? Wagenda nabo ne bagenda. Ne babeerayo eyo kati baba bateekateeka ki ne bakubi bateekateeka bwe bazze baŋŋambye nti nno nkukubira essimu nkuyite byo balina bye baagala okugamba. Maama ye bamubuuzizzaako oba tebamubuuzizza jjo bwe bazze bamubuuzizzaako bamubuuzizza nti kale bazze nga si batabufu bakkakkamu ne bamulamusa nga maama nange nenneewuunya ekyaliwoawo ne nninda ndabe kiki kati awo ne bagamba twagala kudda mu kwogera na mwana. Okay. Kati njagala kumanya maganda bange kumwe mwena ani ansa ani gwayagala okwogera. Gwayagala okwogera. Kye akwisizza oyo lwakubugwe ddaayita bbali. Twakisaako nnyo essiira n'embeera nga saagala nnyo okubeera nga tumala nnyo budde ku kino nakiri ensonga emu oba endala. Oyo nga bw'afaanana era nnalowoozaamu agende afiire wa bintu bye tuba nga tubiteeka mu nteekateeka nti ey'okukkaanya ate nga sibya. Sina vya kukanji gena kusinzira. Echa fiche, chiruwe chigendo kutuwe buwa. Situaga nyo kumogo baba chiyo. Bwali omulwadda wangira buomulaba. Uyegalami hizana kumanga, yegalami hizana kwekalami hizanga.
simu lwadde byaganda anti na pressa singa pressa ebadde ali anti tyandi badde mudwaliyo kyenga yali badde yetola nyo yali badde abikwikira musosi gandi bambise batuyise batuyise bakunnyonnyole yali badde atandikira speed naganda kintu entabaganjoge tabaganya ya kino nebwe nebwe ati mwa mugambi okumpita naye tanaba kumanya lwaki mwa oba mwa bituddemu mwa bituddemu ko sikubituulamu nze namugamba namugamba okko namugamba sikubituulamu wezi ugamba wakalembereza bekubemu ne mama we mu kifuba kiki tubagenda okutuwa kiki bagenda okusigaza okusinga tunabeera ku ndoli tonga ati twagalawo ni bwana bwana akola atya oba tumuleka tumuleka abere wali ne bawa ayagala okufiira naye ngaati ffe twagala kutunda oyo ebisaagala kubimanya biddirira oba ki oba akuyise gwe kubanga byakutukkaanyanga byakugamba nti ffe tugende nti twetaaga omugabo gwaffe wano nga gwatunda wano mwabadde eyo ne mutuula mwazze na kiteeso ki mbozi mwazze na kiteeso ki kati ffe tetwazze nakyo twagala batuwe ewaakali tutwale ewooli ni wabaganda baffe bali ababiri abaafa wano tusobole okulekawo nga tusigazaawo yababeerawo sitegedde bulungi oyo omugabo bwe mwatudde ebbanga lino lyonna because wayiseewo ke ebbanga eriwera ekyagala nva wano soba kiri bwe mwatudde bamwe mwatuula saagala tumale budde mwampise nga muteesezaaki kiki kye mwagambye n'okumpikira kati kyetukugamba era kyetwateeseza era kyetusalawo kati nga naddala nze omusika omugabo gw'oli n'ogw'abaganda baffe ababiri abaafa gwe tugenda otwala oyo oyo omukazi oyo yasigaze wano ennyumba eno w'aba abeera naye omugabo ogw'oli n'ogw'abaganda baffe bali ababiri gwe twagala otwala ate naye kirala era waaliwo ennyumba eri enkadde ne bazimba eno naye ate eno twagala okumanya kubanga kati eno ya bbeeyi twagala okumanya ennyumba eno erimu ssente mmeka n'ebintu byonna ebiri muno munda era ate nabyo era twagalako era omugabo era nabyo tubigabaneko batuweko kye batuwa naye ng'omugabo gw'oli n'ogw'abali ababiri ebyo byo byetutwala ebyo ebyo byetwagala kye bayita omugabo okimanyi nkimanyi ogambye omugabo gwani ogwoyo gwe gujja kuti ate gwe ogugabana anti kakati yo bagenda sigala wano nakali akakazi simanyi kanyaffe nze sikakasa nakakasa nti oba kanyaffe yo agenda sigala wano nakali akakazi kali yaba abeera wano ye anaatwala ekyo naye ngaati naffe ennyumba era tututeko kyetututte kambuze ssebo buuza omanyi kye bayita family house ebyo tosagala kumanya nnyo bingi eba family house oba biki ekikulu waliwo ennyumba kati ziri bbiri eno n'eri kiri eri ekyali nyumba ekyali nyumba kubanga era ekyalikati eri kiri kyetuba kikuwa kiri ani abagamba bazimbewo omanyi ekyoba nawano twalina okugamba ntiba banyogerako ne biri ebaatuwa biri ebyasooka biri ebikadde biri byali bikadde nze sibibala sikunyumirwa biri sibibala eri enkadde we yali obandigiziza ani mwateesaako ki omugabo njagala omugabo ogugwo nigwo bali abaganda baffe abafa oba tebalina kufuna tebalina kufuna bwe mugamba nti no abaana bamwe abaganda bamwe abaafa baba tebafa nga muzayi waali muzayi nga waali siwe kiri mwamulowooza taata wamwe yali musiru okukeera kumaca gundi okugamba no teyabawa mugabo gwabwe olowooza singa yali ayagala bagabane singa teyagamba no bano baafa ye abaafa bagabane batya gwe wali owuliddeko mu eyafa agabanye ekintu ffe ebyo nze tombuuza ffe tulina otwala omugabo gwabwe kubanga nabo baana ba kitaffe okugambabatwaliremu n'ettaka nze eryange kakirabe kati bakyatubala nange oba baagala kumbalira mbali ettaka eryange muliyeesonyiwe temugeza kuli pulaningako wadde kigambo n'eki
eriyange tata yali mpa ndaba nti nango omwala nino sibye ebyo tubikola kuba yamba gwe ne mama wo kuberanga musigalanga muri wa mufe tubirenga tuva tubaleka mubera ndukwanga olinga bwatu agenda kufira okusezeranga bwatu nobo bulamu bwa nemogamba gwe nemogamba bugambi ekyo chukikola okuyamba obere ne mama wo biro omugabo go gutwagalo tuyisono ga twagala Nga omugabo gwo nekuli ogwababiri baganda bafe abafa guberenga gwaffe mugutuwa ali ne ku nyumba eno era naye ebaliirirwemu si yakugibalekera si byakugireka ati atugibalekera effa mwagizano omanyi ekyoba nti gwali gwa mukulu wange oba baali bagenda kusalako okunyongerako bwe mutuuka ku seeryo Mwevukatyo mama wa mwese obulamu bwe yabamalira ko sente zino zabazina mutuzi badde mu sente meka Echas sente okuba sula mu lubuto nabazala nabakuza kati bo cho tugenda kibalira tutya because kati mwe mutandisa okubalirira mama wana wabera enyumba we yazimba kati mwe kati kanafe katutandike mama obulamu bwe yakusula mu lubuto Na kuzala tubalide tutya. Ekyo jase nchikolo tuchikolo kumuyamba abere oba akuma bawe paka lwana sikayo tulioke tumulekewa wano kulitwala. Tino kulitwala. Tena abafalinga abataina take kitegeza muliera bire mwatu ndere mwamala. Gomanyoto wame mwazi be nyumba enonga na wali wagenda kubera wange. Ya mama na tata tekisoboka fetu chetugambye tewali byachikuru kukola sente za mwe mabali eyo namanyi gamwe ne si planning ira kubino bye mulaba wano ola mujja kutakeri yange nze mulitwaloze kubali desagulope eriyange temusobola ditwala eriyange tekigenda kusoboka Negwe nkubulire. Ah, Togamba tekigenda kusoboka. Kululi twakugamba twali bakutunda wo fenna onaonda nga tugenda tundawo. Kati tukudirizaako ne tugamba tukulekawo wano tutwale eriryo ne waganda baffe bali sikudiriza. Sikudiriza. Ekintu kimu kye tukkaanya maama wo nga mu kisigala ng'ali wano baakuuma bbaye lwalivaayo nawe bw'okuuma nnyoko Habira omugabo gogogo ne guba dogwa baganda baffe bali abafa Nebe mazenga mwewombe tugwagala obo yita gwa obo bali tugwagala yafuna obusikanze ngwagala Nze ngwagala Mukutuwe ne nyombe eno yenyini ne nyombe yenyini muri muri nze sinaba nategera kicheche mwaga Ngwagala chimwagala mama wa mwaba abaweka kantu mwagala kichi Kachichiriche mwaga bana chichi. Sabo fete twagala. Bili bagamba fete twagabana. Twagaba twali nabato fete twategera nakutegera ne kati tutegera. Chetugamba kutitegereza dala tude mwali. Eche changu nyo mama obatu wagugwe. Ngalwasi. Atuongere ne guno ogono mwalawe fete muleke wano. Eriyange tekisoboka bambi lyerabire. Sibya kwera otegera diye tobatata afi yali akuzala. Bwebyoli mukana tuga mubere ne mama otukufu mwe mutegera mutano kata mwe yawazala mwe mwajja mutya mmanyi mwe mwajja tetumanyi bwe twajja tumanyi tata wa fefe tumumanyi neze simanyi toba golira mmange kuyamba na buyambi okuyita mama ani amubalaga kaka kubanga tata wa ani akulaga moyo ye tata wo nze tata yangamba nganti ye tata wange kaka ye ali akuzala tata wange zo ate kandi obaya ate bo yana mama oya ino kulaga tata wo oyo muyamba buyambi okumuyita mama ngamulabanga mama nenga simanyi badala ye mama dulo chera ono kuyamba buyambi oyo ino kulaga tata wa ba mama wo Omusasira lwa bulwadde talina gyagenda kubanga engeri gyatunulanga bwatyo nga masiike kati ogenda mugobera wangu oyo Ompulira bano mukusoka baga banataka lyenkana licha buli muntu yatwale etaka wa mulyo nanga tebina yali ikameka yali ikatano tano sebo bano buli omuna atwala kwa ika
Nezigala ika satu. Ebyo ze sibu ebimbumale bya buli amoye kutwala ika ika ebyo bya sibibala bibya byali na bya mubutebi sya bijukira. Ekikulu kye kikulu kya wano mutuweko ebyali mu muto. Ndabaso lo bipana mu ya se. Suku suku bituonda. Fetuli bana ba wano. Mwenge bwawe. Bwe tusala wotu kijino atengero obusika bobuli. Nti omusika ya asalawo yabagabira yawadde emirugambo eko n'okuba yambako obuyambi okubagamba nti kabaleke mu musika ze wabuli abayambi na buyambi kati yagondolo olw'omutwe gwo banakala gwoba n'okutegeera tutegeera mwenge ogwo gwe musibamu buli kaseera nze nalalabye muze mukakanye nga manyi nti nomunaati ogande ogande yika zaali satu simanyi zaali ttaano simanyi zaasigala satu kati zine satu zino eno yiika emu ekebbiri tulina ozibala okuva kwe zitandikira naawe kyegabagabana n'okibala oba mwe mwabalalya mmwe mwe mumanyi neffe tubala tubala yiika gy'oyogerako yiika oba zisigadde satu oba zisigadde mmeka twetaaga tumanye ogw'abaganda baffe bali ababiri abaafa n'omugabo gwo mwe musigale ne maama wammwe ffe tukoleki tubalekenga kambuze ku bino byona bye mukaaya biki bye mwakola oba twakola oba tetwakola ffe tugambye twagala kino tutwala ettaka lyoli n'eryabaganda baffe eryono mulitwala nga baani anti kati oyo ayagala kusigala wano ne maama we yasigala wano ne maama we twalemu erirye taata wamwe bwafa kitegeeza tuno talina mugabo nze gwe mulaba wano wa taata wamwe oba yafa oba teyafa still wasigala wa taata gwategeera ddi wa taata waffe because weye guniwawe oba muziise wali ayina omusika we bakuyisa buyisa oliye musika wa taata waffe waaye musika wa taata waffe ye taata waffe kati taata agambye kati omusika wamwe tiye lwaki yagabana lwaki yagabana nako yandirimulekedde n'agamba nagamba omusika lwaki wagabana ate n'otunda naye gwe naye mbadde nsuubira okuba nti n'ekintu kino n'okitegeera obanga nagabana n'entuula n'entunda era nkyalina obuyinza kati ngomusika nkyalinako era obuyinza wano wano wennyini wanosooka otunule tunulira kino tunuulira ono bw'abanga ye musika yagabana yeebale kugabana naye ate ekintu era kyetoolererako ye era bajja bagamba omusika era omusika yazze omusika abatwala omusika aba abatutte just tubayamba musigaze ke musigaza ekigenda okusigaza ku lwa maamawo nze ntunulamu n'okutunulamu neŋgamba agenda afiire ku kkubo okumusaasira ajja afiire awo oba alinda bbaayi paka lwalikomawo ekyagenda okukola gwe ogenda kukola bwoti bw'abanga atuwaako omugabo gwe atwe n'ogw'abaganda baffe bali abaafa gwasigale n'ogugo nga gwaganya okukola gine twetaaga omugabo gwe n'ogw'abaganda baffe abaafa wano tubaleke ekeryagenda kuddamu kugamba nti anoonya naye gwe wali owuliddeko ddi bagamba mbu omugabo gw'abaafa abaafa balina abaana tebaali baganda baffe balina abaana balina famire tebazaalwa tebalina kakati abaana bato gwe oyagala omugabo gwabwe ogutwalewa tebalina kufuna nabo balina okufuna kubanga baana bataata nebafa balina okufuna ne bafa kati naffe twagala omugabo gwabwe nabo baana bataata naffe tugwagala ogwo bo baali si baana bataata baali si baana bataata naye banali kutasokola oli oluddeko nga bagamba nina simanyi abaafa nabo bagabane nga tebalina famire tekiwuliranga nako oba tokiwulirangako ffe wanoffewano ewaffe balina okufuna era ffe tugwagala omukabizebuza taata yandibawadde naye yali abamanyiyo tekisoboka zebuza mwe abaagala saawa zino okugabana abaagala ogabana temwagabana oba twagabana ne musajja gwe nawe otubeeredde akayinjatufukidde akayinja okugabana kwe twagabana ebyo si byebalanze ebyali bya mu buto sikyabijjukirawo ezibanga ettaka lyabwe bwebaali bagabana balitunda balitwalanda
Era batabala bebali ko. Abatabala bebali ko kutakalya. Kutakalya eri eri awo. Yes, bebali tulula. Bwole zine bwezibanga sigadde bwezibanga zasigala yika 3. Era ntukwe mu bino okutola mutolekeza abafa muzituwe n'ekyono mu misikaze ekikati. Byemukola bizibu. Musikaze ko afu yika amayenti yike mu n'ekitundu ya musika nange. Ngera nga nanga esigala wo sirimu. Fede tuli bana. Ali ya chiteka kenda gano mutuafu na omu gabo kwa so kazi gandu bide sibibara hile sibibara Kambuze, ali ya teka kwa gundi omukono ntino uli musika Vena abate ya kemi kono zebio tombuza Abe chika boba wimanyi tufenze ya sika Ila neba ngamba Ntinzali na wanomu kusika wali ya sika Toyogera chiketi Na sikira ne mama wo Na sikira biya chitange Ebe chika yogera kubiya chita Oto kani nde biya chika Tukani ya biya chita Ebe biya chita Wenda sikira Ebe nama kati kogene mchikotu wa wabire Ebe chasipi tukani De tukani nde biya tata wafe Tue za tata wafe Fetuga ambye mkusara wo Omugabo gwa mama, owa mama nze njagana gwa mama ya basi kyabana biki byatunonyako. Biki byatugamba. Ne gwa baganda fa babiri ebyonga bibi sibati siyongera na kukirala. Eche kitali ekyo, ere gojira bizine boina ya
Zendade manyu wati, what story is it? Dati chabodi. Ate hiyo nilikeji. Tetusobo la kule kante hiyo nisigale. Katika mbuchu. Muga mambu tayenda kufuna muga. Ono kukwana muwala. Mwana muwala gende jagenda. Ate tumuyambi na buyambi. Kaka tumuyambi. Asigaze wano kunyumbeno ne mama we. Tutualiri wabagane kibaliba no kumwala. Ate nebyo mnyumba bino nela. Kumange nyumbeno ya bei. Enkade iri wali eri tetugenda jigani ati noba chichintu noba na ye nene erimu ebyobugagga bingi era najo tubyagala kati siletereze muito byobugagga obabi byonna byabugagga abayibala byonna bweba akasubi abugagga kati tubifunye tubiteke mu kokola wali bo biraba anti siri abugagga bo biraba bweziba nga tebe tizire simu katwaulemo nyumba temu bakoboje kujibali na musenge boba gende batekeje nyumba ndale wali ki ebali ero yo tujibalile musenge batuwebo na yosenge twita agamuka buli kimute tulaba wano cha bugaga era tuchinako obuvunanyizibwa buli kimu tulino kubera kunga tuchitwala ko buli kimu obuvunanyizibwa ngaba ko che bakikola mu tekiri yebyo muzitegera muzitegerera dala mwandi bade bantu balunji ne sente za balema teza atulema tutya za atulema tutya omuntu ategera sente akulaga kya zikozemu ne kati mwe muzikozemu ki zikozemu kwata ko batu bikozemu ki obamanyizi kuzinonya muzitegesemu Kubanga cha kitaffe tetugenda genda walala kino kye twagala kino cha kitaffe bakati badala ya fabari abafa tibali bakufuna abato tibali bana tibali bana mwale sika muzikula tata muntana kale ne mdi mbuza timani gazita mama te kubimbuza boba abu kabusi ne bagenda muguru tibali na tibazalo babu kabusi Goi na na kauli disewa mbusa kwe jaga nusu mbaya na kufuna. Era mbaga ndo baga banyanga sebo kumazo kugulaga na muri basaje. Neka tibali. Bali ba. Ogaba bafa ba moza bafa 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 moza bafa bafa bote baina sibali. Tibali na muga u. Tibali na muga tibali na muga u. Ataya fara chali mtu. Oh, Tete ruku santi na teba hapa Nze mkuruwa weze masalira ule Baso ulo gamba Nti ngo mkuru wechi kwa wabu Asalira ule inagamba mkore chilo Kati nze mba salira ule Ngo salira waba hafa Nze mba salira ule Nze mba salira ule Sebo Gamba kyo topikinga Nguziza Topikinga Data haba hafa Basa iningo mkabu kwa Kwa kukukwa wano gandu wale mende kuyike satu Bazile mbe. Ani ayi lobuyinzo obugabira mama we. Nze.
Kali kasigaze wano kunyumba eno katono gwe kanafa nga nako bakazike linga kagenda kubanga bakatwali wabwe bwaga era mujagi tundera mukomeo nkubuza nkubuza kutunda namalalo mujja kutuka mugatunde nkubuza ingirwa mu muzimu gwa kutunda eri akate mugenda ditunda nkubuza mugobanga biwesi byeke ebye mabiga nebyesi bakonti twagala zirie ike bilizi no zisigadde satu gobo balabalamu equals ebere balancinga Tagenda kudamu kufra mugabo mulala. Abafa simanyi mwe mwabata. Gaganda abafa. Simanyi mwe mwabata.
Ono mumule baka kayandira ke ya mama we. Eliya mama we ate mama we. Futukani deli ya mama we futukani deli ya tata we. Futukani deli. Choka mono sita tata we. Ono tayari tata we. Tuka Musi za tayari tata we ati yeta kayana. Ya musi ba kumuza ma. Sige musi. Sati kwa wanda ba kumusika ino kama. Ya musika. Kabuze. Wawele wa musika chedi za kwenye njini vitu. Ira zemba na njini vyo wata tu wawele wa ateka. Gono kwe mutu baka. Wawele wa mlo kukila virila. Wale wa.
okubirabye biki nemba banda gira bakati kugamba nalingira ba ekolechi lwaki tawakaya na sawezo kati kaliba ayo kizimba kubanga nalingira kati tukaya nakata tutaina basoke bave mu nyumba bave mu nyumba basoke bave mu nyumba nafe tujifulume mu tugende kakati obake muva mu mwana bi nuri ya uwa nuri ya uwa bina bya buganda bizara kwa kwa ina muka kwa bagere mu ati kakati obato vao kakati obato vao kuyika zilesta esatu kututwala yike biri umusigaze wano afyika Ah, Teri ya mpwari na kuli nyo Uli na sewa Uli na sewa Ugaba chino siche chari ya chikachi mbu na wana ino kufuna omugabo Omugabo kutugaba hati ya nizu ugaba hati ya afunyo omugabo Tuweta agatuga nivolo enfinye kuka afu Afu yika sika afu Katika mbuzi Omukazi wafa ba muzika wa Tuizo kumuyamba letu muzika. Atari wa chiketo lati wa muzika kubijeni. Na muzika ni muhimu. Mbuziza. Atari wa chiketo lati wa muzika kuchikuli kubijeni. Kumuyamba kuyambi. Kumuyamba. Jwa ina wagenda masiki ni wagenda mwati. Kumuyamba kuyambi. Ya mwani kaya nyo na mzee iwali. Nebio kaya nyafe wa nungabuli omuyamua. Mama wa mwe agende na chino
nino kuga okuvano nga ngambi tu wano wengeza kino chechange kino chechange kino checha baganda bange nawo basanyuka mama jebali abafu basanyuka nga bakuwa data kali ogwe ogendo linywe ono tunauliriza limbye buza nenga obuza nawe biri mwa mageza ate nze musika utegeza mwala bakundani tumbuza nawe bya malame kakata tena alizente okubera musika ebyo kulama zisikema nche njagalo tegera chenjagalo kubuza mwechi chenjagalo kubuza njagale sira chenjagalo kubuza mwechi tumbuza edame byali byaula mu byobugagga era ngalira gabuli mtu agendo gabana mulungi nawe batata ni batutuza ne batusomera bulungi noli ni bamuteka ko ne unga tegera Kaya katitate kira, leolo kira, leolo Mulio mwari mtu sina wali kusimu wana mkubaya Kati ike mwe bantono Kati obane zimbo vase zimba zisa wazi ranche zimba Kati lana zimbi na kubiachika Ani zimbi na kumiakana Oba miakana ne kumiaka Ani zimbi na kumiaka Mulira noba mekabali mga kumenti ni ya kumiaka nkaga vachaka ya nilejo ukule mbeze Ati abata che zimbo Ati abata che zimba Ati zimba ye mvuga Luati babika ya nila Luati process yoko zimba Luati babika ya nila Wakone wano imeka ye watunda Memeka wabori ya nilejo kumia kansa Njagale chikabo chimu Njagale chikabo chimu Chimu cha tutegera Echa tulese wano ngaba tukugambye botugendo kola cheche chekwaga na totuza mudoi doi bate kwezi na kwezi kwezi ba nyumba leo tuna jigabana kubanga weru wajimwate na ndowa ninakoshe mwake busa obana abo bali bade bayogera wonze omanyoto bali bade bayogera wonze Baba Sina kukaa nanti tuandika anye kuhike Ere gubole wanga bubara singa buka takata Ola vili ikozi Ikozi Gubole mibera ikozi Kwa hika sato bano singa za hika sato Buli hika uvi Atenga webwari misalembeli Hika sato Hika sato Gubole hili ikozi Mbuziza Mbuziza wanotemulia Opa tetuli ya saka byakulia dembera siri ya mbera ndenezi so wachi ikasatu kuliko eyone eh muri wa muri wa chikabwa mba mogaba ataze na gaba ebyaga mba edame ngome ekwirigera byetulanga bisichabala bili ebikaddembo twagaba kati chokamba tocha kiriza mudami Sijibi, Tumekuwa tako. Ugena kwefira alibado kwebaza nyote tukolede gwenawe nti musiyaze kwanukayika kaafunika kaba mala kaba mala chibato nacho ugenda kola mama ye mulwade simanyo bana solo situka ne tugenda fuluma wali tulabe bano ebaso webaje takeri
Eriya bwe yebagaba nako lyali liita. Ebe tetu bibala. Wana wanga wali kukubo we wali wazoku gambo tambo ate tulekeonga watu wali bali abafu bategera bati ati no baba wako kumugabo ati nage chembuza okubaga abantu no mugabo gwa fetu gwagala te batu wandikide gwo mufuna wasobola kuwandikira semana no baje bati baganda bafe baganda bafe kati zino balwanirira baganda bafe Olubadu mbalu wanila maulire mpeo te maina wabasula O baba ulire mpeo vate maina ulire fetu ndo anize baganda bafe Babali no kuna anu kucha baganda kucha tata wafe kinecha sigala wa Ile ya baba ya iwe misigala anga vya fi Hei Echo kukamati yo mama wawesu wa achikacha fi Tufunabia achikacha fe Tutunagenda kukumbia achikacha mwe Tutunagenda kukumbia achikacha mama wa mama wa mwe Ibye neta ganzo kuma Ibye neta go kumanya Tukabanyi wano kutunda wano jerele awantu wana wali kukubo wano ina ina gwena wa mutabaga ne wali ba dola ba awantu wano wona wona wali gwa musike gwa musike kozo bologala na yeyo tobolo gaba nayo bano bali wano waje mu bulu wa weyo ogame mu katugaba no no kugaga bwa wakachiraba bwa nakachiraba lwachi lwachi ikeria ya soka waje muri muri takumuza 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 ombuzangani ombuzangani Ombuza ngani kubesebo umutaba gani? Mwadezo kumpita wampise ngani? Ngando wazandi no jakuba muna wa magezi Olaventi dala wanubani kukubo Ile wanubogaga wa mungi Yoma ino kubela kwa inga mkwala chi Mekisa waka? Aino kwa kusaidia Fukubanga aino chiche tu Ebini mwa magezi tute Singa mese mwogeranga siku tunda Nga mga amba Enjwe sigalewo malalo ga sigalewo mama mterele Nga mwe tonda kale mandi yetu Nga mwe tonda Nga tonda plani ya gambo ba kutunda Fepe mani Fepe mani Mutuna wa akamo kwa mgeendo siga zao Mwaka msiga zao Oba mteleka wo Mwaka mani Paka chitamu lwali bakubire simu mpunga kikoma wo Mwaka mkwala chi mwamu mani Fepe mgeendo kwala Fepe mwaka mgeendo kwala Totunyumize vyo mba ate mbuno chichi Fetu mwenche tukendo Eyo plani gendo ujue nyoko mama Gendo ujue nyoko yu mplani Gendo ujue nyoko yu mplani Gendo ujue nyoko Sinjani kubadeko shonda Ayo kina wanga manju kukawe demu Oh babi ya mazo kugulori katibu Naba la wikaba tamivu Nona nona na yata baganya Mama Tukwadaga nyoguru unji Yehuzi kideri wa yehuzi kideri Mulichitu chona Bao che ya kule kira Ngedame liga amba guwa yuno chisigaza Ngedame guwa lisoma guwa yuno Ngedame walisoma guwa yuno Ngedame walisoma guwa yuno Ngedame walisoma guwa yuno Ngedame Ngedame walisoma guwa yuno Ngedame walisoma guwa yuno Mwalisoma guwa yuno Mwalisoma guwa yuno Mwalisoma guwa yuno Yaliri cheze chukira mwe chukura nyo Ndi omusika alino kupalo uvunanjizi bwa bwa wano Awa yakateka kona NB Echonga chukwata Mwyo kilizati mwe chiri Kilizati mwe chiri Yamza ya gamba NB Uvunanjizi bwa bwa NB Uwulira ya gamba NB Omusika alino kupata ganyeri mtu mwyo nebi ya wano Tegari Teri yoga Teri yoga dame lisobala ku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 k
yaturogo yo omukazi oyo ekisira abalabo okubera ngofana na bwoti ekisira ni agenda atifana yeti andi mubinyo mudakika ntono gola kufana na bulungi mugolo afana na bulungi chatusira ale kone byogambi yoleleze yoleleze nyo mbadeze kwatidwa de kisobere ne mama wo mulinde takamwe paka rwana rwana abakubira anti kati nkomawo nkoma mwami nkoma mwami wali koma watakomewo kakati omugenza anako mana hayo hizo kuba mukubira simu yagala kulia tata wo hayo kuba inza mukubira simu wali awo ngamba babreka baba kubide simu ne baba gaba twagala ngamba baleta peri yawe eyo tubi jesu kuba yambo byabye nalo baliza rusayi kwa bibitu eliyawe byabula tubiziza mubiziza ngamugenda bibera ku gotola langa twagenda kubibera okukula akula ne bigende mu maso fefe nyini I'm going to go to the house. Tulabeko ikazili bili zebatunda wali. Mama osobola sukura. Mama situko ndamukwati. Mwete wali takaje mugenda tukuja. Tugenda kulitunda wabange wachi tafe tugenda kutwala wo wabanga wachi tafe. Tumtoku tumuta kutawe bya doyi doyi. Ede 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 ngonga masobola tunda. Omusa jatubere ndolo na iyo bati to baba mujewa. Kote sija kalawe. Tasoka tawaze na slippers kuno. Nazo nazo. I'm going to go to the house. I'm going to go to the hospital. Mama, that is not the money as no.
tekisoboka gwonoga era yano yano kana ali amumbumbu ali amubyalide atenze agenda kwefira nechera ko necha ko ngendo okutandikira okunoga sicha ina ki nina kachi sicha ina ki nono ngendo tarika gosoro kugenderi labo wafana nayo labo wafana gosoro kubereri ere cha tandikira kuzino jaga tandikira kuzino batu weri te bakana nebasigaze mwanya epitirimu ebitoke byonna we byali fene wali okabagaba mu lutwali eyo yawa awacyamu twagala wanene okubeera nga ngakutwala Omuntu yafuna omugabo gwe tagenda funa wadde chikumi emwanya ateze simba ebyabafa ebyabafa biruwa betwagala lino simanyiri ebyabafa bezo gwa mwaka zoli sibe tebali gachi tebali gachi awawo we watunda okumanya aliko ne chama ne gundi za gambo noga bariyala za kubafa tebali baganda baffe tebali baganda baffe osanga bali balina na kuwala waneno katwa kugenda waneno yobo tuwa kati yobo tuwa bituwe omwami bamuguza baba wa busente sente oyo kutenga era ndo kati oyo bamuguza sente ze yatunda wali achaina wade chukuru yese gwesabu edoge riri wali elingo olimanyi era wali abakole bali bali tusobola dogo kati tusobola dogo sibiba ebyo sibibala oba gwo bibalanze sibibala njagala ekigambo kimu waneno kwagala waneno Ani ali mayeri. Abaji ba baba no bonera biyo. Kati ogutaka guno gonna kati ola baguno. Kati eriyo eriya ali ekayo sije bazi. Yeyi kesa tuzino. Batu wa kati nze ba mperi eri esembere eri kunsonga ani abereri kunsonde yeyi. Yino. Oluwanyi wana siwa mwaita mama. Ngani abereri kunsonde yonna yonna yonna. Luno lo luwanyi mwe muyita siwa kiri oluwanyi rwe runo wane wana mwe ugundi we gabanire ndala wano wano eke ndala we koma wano wano ogwe egundi gundi yo wetandikira gwe eririyo tandikiranze go bagamba okutwala era liriye kubo kati yange ebetunde kubo kwa mzee yagenda atuwanga byo mwa mtunu zako kukubo aserie mu barona aba wenu bosinja buno butoke buti aserie mu bino byo mulagambo jije liri no luwanyi oluwanyi oluwanyi kana wana bona wajimu kwa na ita wano kwetu jo luwanyi mutamba lutambla bweruti kati batu wabate anti neriri Kati golabo olabo mwana muwala basibala wano tunda sibala omwana muwala basinza amagezi nababu ako seseta kali babasi ebitoke tayina magezi omusoro okola muno ofuna mune sentence singa mweze mwatundawo kakati fanti twagala wano awasigala awaganda badeja ikaba afane we osigo nokugwa omugabo ukibanga icho tuba abantu bona babaguza babaguza baba bazimbi amayumba gameruse mumutunze baba mumutunze baba ati kati baba kisera kituse tuge Mutunze kati aga mayumba singa gamwe. Ogenda kuzimba wadde. Obo bibalanga gwa bitunda nze sibibala ebe sibibala. Okutunda manyo we bagala okuzimba sawa. Pogwa mzula amazima wana kuchana afya zula amazima express wetu sebo tutambude temudda mukutawanya mukadde. Tujja tuntu tujja twala huko banga waffe. Amai sign out madene mutesokola Derek bye bye for now musobolo subscribing musobolo okola buli kimucho na che musobolo okola. Tujja kubera huko banga wadde waffe. Tujja kubera ngo tusajja wo buli kimu fetu ino kubera nga tutwala we. Ndatunda wewange wane no osaga no kusaga ojagenda ne ka mama wo mujja kuvao mpozinga sinze musika mujja kuvao mulino kuvao musigazo kagiri kali akasaga amabwana ulinda kutunda kolenga bwe tugambye